mu dini y'Obuyisiraamu ku mitendera egy'enjawulo bakedde entebe okwetaba musomo ogw'enjawulo ogugendereddwamu okubasomesa ensonga ez'okwekulaakulanya engeri y'okulwanyisaamu ekirwadde ky'Ebola n'ebirala. Omusomo guno guguddwawo Sheesinimani Kasule Ndirangwa era mu bubaka bwakuutidde Abayisiraamu okwettanira enkola y'ebibiina by'obwegassi okuganyula mu nteekateeka za gavumenti n'enteekateeka endala ezireetebwa okulwanyisa obwavu. Okwegatta kikulu nnyo era nkubiriza Abasiraamu yonna gye bali tuyegattire wamu era tuyegatte tubeere bumu tulabe butya bwe tuneekulaakulanya. Enteekateeka eneekulembeddwamu ekitongole kitihadi Imams and Sheikhs Development Initiative era Ndirangwa nga mutandisi waakyo ategeezezza nti bagenda kutalaga eggwanga nga bakunga abakulembeze b'Obuyisiraamu mu nkola ez'enjawulo ze banaayitamu okubuulira Abayisiraamu mu ddubi ly'obwavu. Kisanyusa omuwalimu okuyimirira emimbali n'asoma kutuba n'agamba nti kaala gwahu taala kaala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nga yalise essigiri emaze okwaka sigiri agitereezezza bulungi kyentegeeza ng'abantu b'ewaka yabuddeyo ng'abategekedde mu matibu nti bajja kulya ekyeggulo mu matibu nti bajja kulya ekyemisana. Abayisiraamu abeetabye mu nteekateeka eno bategeezezza nti bazibudde amaaso ku ngeri gye bayinza okwetawuluzaako nawokerawo obwavu. Minisitule y'obuhereza bawulidde erangirira obulwadde buli mu ggwanga naffe tulina abantu abatuukirwako amangu bayimamu baffe balina abantu be batuukirwako essaawa 24 kubanga tusala essola 5 olunaku nga balina okutegeeza abantu abo okwekuuma obulwadde buno bwa ebola bugane kusaasaana wonna. Okusinziira ku basomesa abasomesezza bayimamu bajja kukyuka kuba bayimamu babadde mu mbeera embi etuuka okubeera ng'ebayisaamu eri abantu bakulembera amaaso olw'okubeera nti bava mu mbeera ki mbi so nga basobola okulunda ng'enkoko ng'embuzi basobola okulunda ente ne bafuna amata ne bava mu mbeera ey'embi ebayisaamu maki amaaso. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, Gambuuze. Kakati boba na maulire okwetola East Africa bakunganidde.